Kintabuli ky'omuziki ekisinga ku beat fama mugamba mutya mujeba lekondooza bitambula bulungi eyo nakachwa Wange bwoba oyagala okulaba ennyumba yo bwetemagananga mukene nkole ntya kyolina okukola ngule mukene ate ogambye okutemagananga mukene togula mukene nkole ntya kyolina okukola langi olina kusiigako ya plascon plascon ewangaza Plascon n'osanga ennyumba nga n'okumwenyemwenya yebaza mukama waayo webale kumanya ekituufu kakati ate bwe kijja kugana amazzi enkuba etonnya netandika okwagala okuyita mu bizimbe bisenge byaffe langi ya Plascon terina kyegikolako egitya kati genda buli hardware bugenda buli womanya hardware yerangi esinga okutambula yerangi esingawo obungi gigule kati ate container zetwatandise okuteekamu bw'ogitunulako mwennyini naawe oyinza okugamba oba ono ice cream tebagirya nno langi emulya kati ate ne container osobola ogisigaza nobaako ebirala byokigozesa kati ate ng'otambula kiba kizibu nnyo langi y'okuyiika ne bw'oba ng'ogikozeseza akatono erina engeri gy'ogikuumira mu container teyonooneka kakati mwagala kibannange tewali kyetwagala otubuulidde webale Plascon kati banafa ba Prudential ne bagamba abaana bazzemu okusoma naddala ba university sente tezikuwe ku BMP tereka mpola mpola otambulanga oyogera n'omutima gwo anti waliwo atambulanga ayogera abantu bajja kutuuka okuyita omulalu kumbe school fees zezirese obuzibu zezikuletedde obuzibu kumbi oyagala nakutandika kulwana n'abantu ate abakubira ki anti bosanga nga baweerera abaana baabwe nga batereka mwe bazijjabo mwe mwazijjawa tugenze mu Endobeso maama Halo, nze bampita Mukunja wa Beat Fama, oli mu Endobeso wano mu kitabuli ky'omuziki ekisinga. Je baliko Muganda wange Mukunja. Kale sebo. Kakati? Mbadde nsaba kundobosezaako mukyala wange. Bangambye yeeryamu. Wamuwasa ali waka? Mukyala wange ali waka naye bangambye yeeryamu. Kati mbadde nsaba. Nange onyamba ondobesezeeko naye bw'oba omulobesa. Mulobese naye bw'oba omulobesa nyamba oyogerenga muganda wange brother wange bayita wire ate wire yakola ki anti waliwo eyanzibiddeko naŋŋamba nti oyo wire yamusombera abagagga abalina ssente kati ono omukyala abamukozesa kakati bwe bamala okugenda kati ssente ne bazigabana ne brother wange wire kati mu njogere entono yalinga kitunzi kyoterabira mukyala wange bamuyita Tina kati wire muganda wo ddala bulaza wange ye nnyini gwenzira kale beerako ku simu tovaako omukyala ye Tina teweerabira kale Hello? Tina. Kiki. Tina nawe yitaba bulungi. Kiki. Bannange nze wire. Talina kyongamba nkumanyi. Sina kyegamba. Ate koze eki. Nkubanja. Nasigala nkubanja. Wasigala omanja? Ndimanye ebbanja kakati olwo lutalo.
Sasula sente zange zetongamba. Tona chongamba. Oba olina ani awo gw'okakasa kati? Nze va kw'ebyokukakasa ntegeeza ssente. Ebyo ssente birimu okukakasa. Anti nze ndabanga olina gw'okakasa nti leka n'okundeka gulinga egundi. Ovuma ki? Banange Tina. Kiki naawe? Kati omanyi otyo nkulagirira wobo ojja noono ne ssente zo. Naawe ndeka nina byenkola. Toyogera tokutula. Nze gwe okambuwalira bw'otyo. Naye gwe naawe kiki? Tagala kunsumbuwa. Wate wole mirundi egi tosasula. Kati oyagala nkola ensa. Ngenda ku polisi mbagambe nti nno mmange nkukubanja. Ye mbagambe nakuwola kyekyo. Bonoyiga okusasula tunakwatagana. Wange. Nkugambye sikyalina byenkola. Banange, otabuse eki buzibu kyate. Nkugambye nkulagirire wendi ojono ne ssente zo. Sebo godda kuli n'olatta ng'omaze ogyewola. Kiki weewola? Dogoda. Dogoda. Bana Uganda beewola. Kita buli kyomuzika ekisinga ku binti fama. Mugamba mutya mugye baliko ndowooza bitambula bulungi nnyo. Endobeso ndowooza mugiwulidde. Bwetyo bwetambudde. Sisi bawula kisitategeera. Anti nakikubuuzizza dda nze badde manyi obite. Maama oti bawola. Omukazi mulimi ndoza mula bijanjaalo. Kaka. Wangi. Wabale tuweereza. Kale. Agamba kyannaka n'amoti. Bulungi nnyabo. Tulikirya. Banange manisonke na teete. Naye maka nkubulira okimanyi Muganda we nnyini yali ku mukyala we. Ye abadde amanyi waliwo baatwalira. Ye yennyini yali ku nyintu ya munne bannange tufudde. Abange mwe bali kuweereza. Amanya ndiboozi kamugema byekatende. Endobeso njiwulidde naye abaayi. Oyo alina byawula naye wali abaagala obbawula aba tebalinawo kasente ka budde obwa naye najja abawole. Endobeso eno nnyumidde nnyo. Ajje naye alina abaagala obbawula omuntu awula bannange yaba afuna ka bizinesi. Bajje empigi bawola. Kunja. Wansebo. Wabale kuweereza. Kale dadi. Omugaga Sawulembo ndi nabweru wange. Uganda wetutuusizza. Wetulyawo. Abakyala. Mweddeko embeera ekayo obwavu webuleese ebyo muganda wange. Obwavu webuleese obwesigwa. Mukunja. Wange. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi toyagalidde musiraamu. Muhammad. Ngandi mangi na wani nakati wali hao. Ngwendi nnyo. Alikirya. Alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Wangi. Nawe salamu njikuwe nti assalamu alaikum. Alhamdulillah. Amina. Akati banayo omusajja amagezi gemuwa. Oyo mukazi agobe kubanga. Olaba atuuse n'ogiwola. Omukazi bamugobe bugobe oyo awola n'okuwola bamugobe gasiya afuna gasiya. Awola biki sinabitegeera. Mukunja. Wange. Ntona lumweddaza kakati mbadde ngamba. Za mwese nyine. Mukunja. Wange. Yenze birungi ebiwambo. Ne Mukunja omusajja bandi abagalowooza nti oli apangira kumbe nyini Mukunja ate abeerayo bannaye. Nkugambye. Ebyo birungi ebiwambo Mukunja omukyala amwesonyiwe oyo. Amwesonyiwe. Nachi.
nakwegomba dana nabakana olengera oguntu tata kitibwa yasamirira ki tata kitibwa abasajja kubula ndi physically fit yo babyo biki manze mulimu ekisani babana oli mutemu musajja kwagala kunzita bana mama kitibwa mulimu ekisani tomanyi tino ndi mulwadde wa mutima oba buwunga nachi njeze nyumba ngolode mama masuka omusajja aganye soko je ogenda kujja omusiru yali anzise zeba baluguwo oligino tata kitibwa yonna gyoli tetenkanya osooka okomewo ewaka embwa eridde mmwanyi tompulira bebiki ewaffe Uganda TV temukkirizibwa kuvaako temukkirizibwa kukyusa